Bala msiza, mwebala nyo kwa mtu kubira. Nze waswa Emmanuel kansubile mbulu nyo. Obula mbugamba chi, mwebala kubira yo. Nukubanga mku wa saganya emirimu. Mwebala kuma kuanga ya feburuji nyo. Jangala ntandikile kwa kumwana mwala amanyikidu wanga Pia Pounds. Pia Pounds ono, yalaja nye nyo. Na akabilia familia ye, oro utamuwa gira. Mu music industry no, nota ulualimu. Omchano Pia Pounds, gana maziga gamu isemu, waliku Amara Gardens. Sadze Kabalagala, uyabadde ageza kubanga premier ringira nokutongoza oluyimba lwe olupya obajiite EP kwalina ennyimba ez'enjawulo ennyimba ziringa tano zaafulumiza nengo oluyimba tupate yolimba lwakulembeza omukyalo ono Pia Pounds. Pia Pounds yakabye oluwake kyamukabiza olw'ensonga nti bwe yabadde ku mukolo guno ogw'okutongoza EP ye yawerekeddwako mikwano gye. Wabule biembi, familia yetu ya sobude kubira huu. Ilabu watu nufanywa vino vido vya abiongira akaba. Nga ye unya, luwaji familia yetu msupporting nga mbibitibu na nabia akula. Aga matimutufu, chimulu manyoku bangaba, familia members be, tewaba respective intubye vya kwa saganya. Aga matifamilia ye ya mwenye igira, ole nyambala yengo mtu, jayambala mu, nevi na lebi genda kongerio. Okusenzi da kumchalumu, Neya gami nti ajja kubeera successful, ajja kuba nacho nekisoboka, making sure nti abeere wakabi. Yayongedde okwebaza omukulu amanyikiddwa nga Kusein, gw'agamba nti yamuwonya obucupa. Omukyala ono y'omu ku bakyala abali unlucky enough mu music industry eno, abatayagalwa nnyo. Yandibadde ayagalwa, naye alina ekintu kimutambuliddeko. Omukyala ono career ye, omanyi buli omu yandyagadde okulaganako n'owakabi. Omukyala ono Pia Pounds yakolagananga ne Eddie Kenzo, buli omu kye yandyagadde. Naye munange byembi omukyalo ono abantu bamusonga mu nnyo olugalo nti yaviirako Kenzo ne Remo gwawukana. Era music career ye efiiridde nnyo mu ntalo za Rema ne Kenzo. Love ya Kenzo eyaliwo obutatukanya buno wali maka n'ebyayononeka byonna byonna bisinze kukosa mwana muwala ono Pia Pounds mulamu we bonna. Era nkakasa yejjusa lukanaku luyakera n'abeerako mu Big Talent. Jukira bamusayininga Big Talent ng'omuyimbi omukazi wabula ebozi neziyitingana nti yalina enkolagana ey'enjawulo ne Eddie Kenzo ekyatabula ennyo abawagizi ba Rema Namakula. Up to date tebamuwanga lukisa, buli lwagezaako okuyimba bamuvuma, buli lwagezaako okuvaayo bamubowenga, buli lwagezaako bamuvuula, ekintu ekikosezza nnyo kariya ye. So nga ate yandibadde muyimbi mulungi asobola okubaako w'atuuka obwekitegera. Naye agamba mu mbeera yonna nga ye omukyala ajja kusurvivinga, ajja kuyimba, ajja kuba ekintu. Simanyi abayimbi ennaku zino ekintu ky'okufulumya zi EP bakyegumbulidde nnyo, bakyegumbulidde nga bw'okiwulira, bakyegumbulidde era nga bangi basobodde okuba nga bafulumya ennyimba naye nga bazifulumiza. Bangi bafulumiza EP zino okuli Samari, eya Samari gye muyita eya Samari. Samari ya Shiba, bajita Samari. Then Roger and Silkstone ni mafulumia yawe. Nekne wizo na muri ya gina fulumia. Waya fuluma. Nono mchana nuza na yaji gaseke iye. Na vanga eshintu. Achukua saganya. Mumbereyo. So, bwebityo, bwebili neenga tusupporting yomu anono. Asono kubanga wakabikari tali under management yomu ami Kusein. Producer wa miziki. Elanga watu ya mkua saganya eshintu. Okusoro kubanga chitambula kiri yale. Mzewa Simanuel, mwebale nyo. Okubanga mtukubirira.